leero abadde alina okubeera mu kkooti naye baganye muleka mu kkooti kati batugamba nkya kyetubuuza kyemusanze wano kakiiko kibamatiza tetuyambiddwa wadde n'akamu ka tetumanyi wa wagenda tetumanyi wa wakuddukira kubanga ne betuzze okujja okufunaku information nabo balingangaffe tebalina access tebalina access ku Bobi Wine. Ok, dokita kyogereko ekyo. Tuli wano nga tulese petition yaffe tukuwonye eri human rights gyetulowooza nti kyekitongole ekitwala eddembe ly'abantu oba ekirwanira eddembe ly'abantu. Tuzze wano nga tuzze okubalaga obutali bumativu waffe ku ngeri gye bakutemu ensonga y'abaganda baffe abakwatiddwa. Ekyokubiri n'okutegeera batuuseewa bo nga bo kuba tumanyi batusinga balina access ku bintu bingi nnyo naddala okumanya abantu babaliriddawa abantu bakwatibwawa bali mu mbeera ki. So tuzze wano okugyawo ebyo bye tuwulira rumors kuba bo tubasuubira okuba nti bali fast n'embeera yonna yonna bo basobola okuba nti baweebwa buli kimu kye baagala okumanya. Unfortunately tetugyeyo mawulire malungi marchers batugambye nti batryinga buli kimu naye nabo tebanatuuka naddala ku honorable Kyagulanyi ne honorable zake marchers abalala.